Yesu yeebazibwe nnyo bassebo ne bannyabo. Bamikwano ndeese emmere y'omwoyo. Nkulumiza nnyo omwoyo omutukuvu gwe Katonda waffe omulungi atuwadde omukka gwe tussa gwe tutasasulira ogw'obuweerere. Weebale nnyo Katonda, obugabirizi bwonna Taata weebale. Bamikwano ekigambo kya leero kyendese kiri mu Basessaloniika 5:1. Naye kubikwata ku by'entuuko n'ebiro abooluganda seetaaga kwongera kubawandiikira. 2. Kubanga mmwe mwennyini mumanyi bulungi nti olunaku lwa Mukama waffe lulijja ng'omubi bw'ajja ekiro. Mukwano gwange kimanye bulungi nti olunaku lwa Mukama waffe lujja. Tunula mu future yo. Otambula otya ne Katonda wo olunaku lujja lw'ogenda okuyimira mu maaso ga Katonda. Tunula mu future yo ng'oli ku nsi kuno, ogitunulemu ng'ovudde ku nsi kuno. Bamikwano teweerabira nti ku nsi tuli batambuze, tuli bayise, tulina gye twava ewa kitaffe era tuddayo. Weekebere muganda wange gwandaba. 3. Abantu balowooza mu mitima gyabwe nti tulina emirembe era tulina abakuumi. Ojja kulowooza nti olina emirembe wamala wazimba kalina abaana bali mu masomero ga bbeeyi. Osinza sitaani olina ebibbo by'abalongo be bakuumi oyina amayembe muganda wange gw'oweereza. Naye omwoyo gwo guba guzikirira taata ssebo oba nnyabo mwannyinaze. Oli mu kamfati sitaani akulimbye nti naye tunuulira future yo ng'ovudde mu mubiri ogwo gy'ogenda okumalirako. Abo abakuumi abakuuma abo abalongo n'emisambwa n'amayembe bakuzikiriza bakulimba. Sitaani mubbi yajja kubba kutta na kuzikiriza. Bamikwano tulokoke tuleke ekibi twenenye. Amangu ago okuzikirira ne kulyoka kubajjira ng'okulumwa bwe kujjira omukazi agenda okuzaala omwana ne batawona n'akatono. Amangu ago okuzikirira kugenda kujjira ng'ovudde mu mubiri ogwo zeeyo ewa kitaffe. Wagaana okulokoka obadde osinza balongo na mizimu na misambwa, wagaana okwenenya. Ogenda kuzikirira omwoyo gwo gumalireko mu Geyeena. 4. Naye mmwe abooluganda abaagalwa temuli baakuzikiriza ku nsonga zino. Naye mmwe abooluganda abaagalwa temuli mu kizikiza ku nsonga zino era temugenda kwekanga lunaku olwo ng'abayingiriddwa omubi. Bamikwano tukkirize tulokoke. Twerabire ebyayita, twerabire emizimu gye tubadde tuweereza, twenenye tulokoke, twenenye emisambwa gye tubadde tuweereza sitaani n'emizimu gye, tusobole okuyingira obulamu obutaggwaawo. Ku Bikkulirwa 22:14 balina omukisa